Omuntu omu yafiiridde mu kwekalakasa ate nga bo abasirikale ba poliisi babiri batidwa mu bukambwe. MC Mariachi avuddeyo ne yeetondera abayisiraamu video enjikuleetedde mu masaawo ate nga ko akabenje kamize abantu 3 mu 3 olunaku olwaleero. Maziga, Mererre, Bambi birindirire mu masaawo. Kadama eyakola surprise nga yeewuunyisa ex-husband we munnange avuddeyo ne yeetonda olw'omuliro gwa social media. Agona agasinga wawo gw'oba olindirira ku social media yogekoli tose tukangenda kubanga byonna mbikutuusa komo gye baleko gye mutuusizzako nga olunaku olwaleero kansuubire nti bibatambulidde malita disana. Gwena ya subscribing atuwe yanzi za nyo, tuwe yanzi gwena tana wagina maso oberenga atuwe subscribing mkwane chigambe cha chuole ngira mkale ya ready wansawo choko nako. Butere vogena kubanga otuwe gaseko tewera vila no kukona kukadako solo kufuna notification zivu liwenteka yo video. Mpiana wabo ina comment solo kujitulekira uomu comment section video no jimpeleka like otuwe yongere yomu maso. Embera bwetyo bwebadde mu kibuga Kampala ono kolwa leero abantu babadde bamuswabaswaba era nga n'emmotoka munnange olengererako ddala ddala ntono olw'okwekalakasa munnange okwali kwalangirwa ennaku z'omwezi nga 25 okutuuka nga 27 ennaku 2 no zetuyinayo mu masaawo. Ekibuga Kampala okwekalakasa tekubaddeyo kubanga abawanvu n'abampi baakedde kuyibwa mu kibuga Kampala nga wookolera effujjo munnange ate okwatibwa bw'otyo n'otwalibwa naye nga mu bifa na nyawo wolengera kyekyo ekibadde ejjinja kigambibwa okuba nti munnange obubenje obuyitirivu obugudde ku luguudo lw'ejjinja olw'abeekalakasi. Munnange bo abaakedde okwekalakasa bo tebaalutumidde mwana kubanga n'amaduuka gonna gonna ejjinja nga bw'olengera mu bifaananyi awo gaabadde maggale tewali n'omu akoze. Naye munnange abantu bano ab'ejjinja beewuunyisa baddidde ne bayiwa oyiro mu kkubo ng'emmotoka yonna yegezaako okuyita mu kkubo nga bw'etyekola ki efuna akabenje vola banga unako olwaleero obubenje bubadde buyitirivu nnyo wali mu kibuga jinja naye nga mubeekalakasi z'olunaku olwaleero ejjinjawo omuntu omuye bw'atyo akubiddwa amasasi bw'atyo n'afiirawo bambi poliisi emukubiha amasasi kitalo nnyo unyini ddala bambi. Abantu bano babadde beekalakasa olw'emiwendo gy'emintu egirinye amafuta omunnyo kw'otadde n'akawunga akatakyagulirwako bambi. Eyo nga tuvuddeyo ate ye MC Mariachi onako olwaleero avuddeyo ne yeetondera bannaffe abayisiraamu. Munnange omwami ono yakoze kavidiyo akatambudde olunaku olw'ejjo wali ku mukutu ogwa Facebook nga vola eddiini y'abayisiraamu era akagyeyo bamasheeki bangi ne bagamba omwami ono yeetaaga kukangavula oba si kyekyo aveyo yeetonde. Naye nga munnange newankubadde nga yeetonze mu kavidiyo ako kegenda okubateeraka ate bamasheeki abamu bo bavuddeyo ne bagamba newankubadde yeetonze tawulira kubanga omugenzi muzaata mugana ekintu kyekimu era kyazzeemu ayeetaaga kukangavula olwategerete eddiini y'Obuyisiraamu munnange etesaagira kwengenda kubanga mubateerako nkomewo tweyongereyo. Nyongera okwetondera baganda bange mwenna Abayisiraamu olw'ensonga omulimu gw'enkola buli kimu nkyogerako, njogera ku mawanga, nenjogera ku nkula, nenjogera ku neeyisa, nenjogera ku madiini, nenjogera ku mbeera ez'obulamu eza bulijjo. Ngabo mainto omulimu gwange gwa kwogera ate omulimu gwange gwa creatinga kintu okusinzira mu ekyo ky'oba olaba. Kati bye nayogedde obubi baganda bange Abayisiraamu nga kyabayisizza bubi mbeetondera ddala kubanga muli baganda bange, muli bazadde bange ate muli mbawagizi bange. Mbeetondera wennawabye kubanga omulimu naye gwenkola naye saba okubeetondera bwe nayogedde obubi ng'era kyabayisizza bubi kubanga nkyabeetaaga. Munsonyiwe, munsonyiwe. Obufaananyi obwo bw'olengera ku screen yo munnange olunaku olwaleero bukisusizza wali ku mukutu ogwa Facebook buyitinganye ne buyitingana. Naye nga mwana mulenzi Blasio Mukasa era ng'ono musomi wa mawulire ku NBS kigambibwa okuba nti akoze ki akiggadde ne mwana muwala omuyimbi Rachel Ray naye nga kyonna kyekiri webanga si video shoot ng'abamu we boogedde katulinde oba ddala ddala bufumbo butuufu. Wabibanga bituufu congratulations bannaffe lwakubanga abamu munnange baatandikiddewo okugamba mbu it will end in tears nga bumanyi ba social media inlaws naye nga kyonna kyekiri congratulations webibanga bituufu. Te nga ye madam close the old drop mama jona by the black police emunoonya ku bigambibwa okuba nti ayina amabanja g'engoye ze yayambala ku birthday we yali aweza emyaka 3 mu 3 engoye ezo zetwala babannange ziri mu mabanja n'essaawa zino tanaba kuzisasula. Omukyalo ye yamuguza engoye avuddeyo ne yekubira enduulu ku polisi
polisi. Inga agamba ayagala bad black amusasule sente ze kubanga na ye alina byakola chi byazikozesa bunange. Era polisi eragide bad black ye reporting ngo obudde bukyali. Ate nga ye papa Eddie Kenzo munanga amasanyo gajula kumuta avuddeyo n'atutegeeza nti Instagram account ye kati ekomyewo. Munange Instagram ye yali yawambibwa gye buvudde kawo ba akazi nga baji akinga era nga bambi abadde tachaina access ku account ye yo byonna bye mubadde mulaba yo si abadde abiposting nga era nakolalero munange asobode okujununula muba akazi era nga lye sanyu eryo lyolengera awo bambi. Ate ye madamu I don't cook Angela Katatumba tutegeza za unakolalero nti ye tayambala bupira bugali mpita wa ransom nga bambi banji asobola okukakuba mu ekituli asobole okumufunisa olubuto imbu bagala nnyo abami okozesa chance eyo okumuzaalamu kubanga ava mu Katatumba family ate Katatumba family engagga nnyo so bagala okozesa chance eyo bamuzaalemu omwana kyobola bayeta bukozesa akozesa method ye gyamanyi nti tesobola kumufunisa olubuto munnange olwo n'abeera sefu naye omukyalo oyo ali luno ennaku zino bannange. Eyo nga tuvuddeyo polisi olunaku olwaleero eriko ensawo z'obuwunga eziwerera ddala 18 munnange zeekutte okuva mu maka g'omukulu omu mu gavumenti obwo munnange naye nga kigambibwa nti ensawo z'obuwunga zino ze zimu ku zaaweebwa gavumenti zitwalibwe kalamoja munnange abantu bali eryeryeko olw'enjala eri eyo empitirivu naye nga omwami ono oba omukyalo ono aganye okumwatuukiriza erinnya teyakola ki teyazituusaayo kalamoja era nga munnange polisi emukutte kigambibwa kubanti ensawo zino ziwerera muddala obukadde musanvu obwe Uganda kibinyo nyini da. Eyo nga tuvuddeyo ate olunaku olwaleero waliwo abasajja babiri abatannaba kutegeerekeka wa gye bavudde abalumbye abasirikale ba poliisi y'ebidduka ku road blocker ye Kiwumpa mu Luweero ku luguudo oluva e Kampala oludda eggulu ne bafumita ebisookukkakkana ng'omu munnange bamuggye mu bulamu bw'ensi eno omulala avuddewo n'ebisago by'amaanyi naye nga agaveeyo galaga mbu naye tasobodde kubanga asimattuka bambi kitalo nnyo nnyini ddala naye nga kwekivudde munnange abaami abo battibwe oba bafumitibwe ebiso munnange tekinnaba kutegeerekeka yo polisi yatandise dda okunoonyereza kiki ekiviiriddeko abantu abo nabo babanoonyerezebwa gye bavudde naye nga munnange abamu bagamba kibaddewo olw'okwekalakasa munnange okubaddewo olunaku olwaleero kwe batandise okubisimbako essira ate ng'okwekalakasa kuno kukyeyongerayo ennaku endala tenga omuwala oyo gw'olengera ku screen yo munnange atugambye nti yeye oli kadama eyakoze surprise era bwatu yavuddeyo ne yeetondera bannayuganda bonna munnange abaamunenyeza olw'ekikolo ekyo kye yakoze agambye nti bimusukkiriddeko ngenda kubanga mubateerako mumwewulirireko munnange enkomewo tweyongereyo n'amalala surprise eyo yayogeza abantu bangi obwama abamu nga banenya omwana muwala hopshifa okutwala ebirabo munnange byatasoose kubeera nga akebera ngenda kubanga mbateerako omuwala oyo tweyongereyo. Nange nsinza okwetonda olw'abantu mwenna bali mu kunenya abayogedde bye mwayogedde naivu nziraba naye bannaye nsaba kwetonda olwa famire y'omwami wange ekikolwa kye nakoze eky'okutuma obukiba asurprising n'omwagalwa wange bannaye munvumya ekimala emirembe gimbuze emirembe gimbuze mu kiyumba mwendi munsaasire munnyambe bane bagenda kundoka mwami wange bambi nyamba bambi temubaako kye mukola naye nawe wampisa bubi naye bane bakadaama munvumya ekimala ne basekadaama. Ate bwetuddako wano ku muliraano e Kenya agaveeyo si mawulire malungi abantu abawerera ddala 33 bebafiridde mu kabenje e Nairobi mu Kenya basi mwe babadde batambulira ekika kya Modern Coaster bweremeredde omugoba waayo bwetyo ne yeerindigula ekigo mu Muganithi ku lutindo olw'Emeru mu Nairobi awo kitalo nnyo nnyini ddala naye nga kyo ekitongole ekivunaanibwa ku by'enguudo mu ggwanga erya Kenya kyevuddeyo ne kiyimiriza emirimu gya kampuni ya basi eno nga okunoonyereza wekukyagendera ddala mu maaso bambi kitalo nnyo nnyini ddala bambi. Eyo nga tuvuddeyo ate ye omwami oyo gw'olengera ku screen yo munnange avuddeyo n'ategeeza bannayuganda mbu teri mulala avuma Ssaabasajja Kabaka okuggyako omukulu Bobi Wine mbu yalagira abaana be bavume Ssaabasajja Kabaka naye munnange buli omu n'endowooza ye naawe osobola okutulekerayo endowooza yo awo mu comments
section wabola bango mwami ono bya yogera bitufu oba sibitufu tusinkane mu video edako bye bye mweraba chagulanyi gwavu makabaka Bobby Wine Center mu Robert lekera okuvuma kabaka lekera okusindika gavubuka gannupo okuvuma kabaka lekera okuvuma nabagereka lwaki mwemanyizo kuwala mpabuli wakitiibwa kati wefudde nga agamba nti abavubuka balisigwa basindika okuvuma kabaka gwavuma kabaka kyagulanyi lekera okuvuma kabaka nkulagira leero kyagulanyi lekera okuvuma kabaka lekera okuvuma abebitiibwa gwavuma buganda gwavuma katikkiro Charles Peter Mayiga gwavuma mama Najjinda gwavuma Museveni gwavuma buli munnabyabufuzi gwokosa ebivubuka bino bivuma buli muntu ane wefula mu kusigwa bituma gwavuma kabaka kyagulanyi lekera okuvuma kabaka nayo nsaba gavumenti etujanja bino saba sajja kabaka wa buganda bamutware wagala saba sajja kabaka afuna obujjanja byobumala ate katikkiro ne timu ye mulekerawo okufuuka bamukola nsimbi saba sajja kabaka mwamutwala ewiiki satu omwezi gumutumulabye emirundi esatu naye nga mulwadde tali mu mbeera nnungi mugende mujjanja be kabaka abaganda tujja kwekumamu ogutaaka katikkiro tukufubutule ne timu yo Kabaka vipange vizuri utaoneka mujinga lengero obulamu bwokati bwe mubanga mwakosa kodyo ko kuvuma ne kagana vere mukachuse kubanga bwokosa kakodyo kama ku if you use the same technique expecting different results you were fool kati olinga mujinga na bajinga baba nupu kubanga buli muntu yena mumuvumye mumusudde kutaka Lwaki kyagulanyi ovuma kabaka kabaka yakola kigwe senta muweddira lugavu weddira kyweddira weddira mbogo kabaka omwagaza ki kabaka yakola ki katikkiro yakola ki Najjinda Sylvia mama wa Buganda yakola ki gw'ovuma buli kaseera bw'oba sigwa avuma kabaka kola pule nkulagidde mu nnaku ssatu kola press conference wali eka mucha ku kitebe kya nupu weegaane buli muntu yenna avuma kabaka Wegaane buli muntu yenna avuma omuntu yenna kubanga baganda bange bamba mugati mu 7 mubi ngate mwe mugenda kuvuma buvumi buli muntu mulowoze nti munatwala obuyinza muli basiru mu 7 obote yavuma muvuma kumuwangula kyagene lwero nalwane mtu miyaka 5 mwe mulowoza nti tekniki yokula mpa buli muntu nga mwamba dobo kofira cha beinyo jotu agenze mu misinde No sindi kagavubuka ne gavuma mu 7 obunyarwanda omukazi gwoline uwo muchi rubongo ya muchi katana muchi wewe mujinga chaguranyi ukienda kufuka mujinga utaoneka mujinga you are looking like a fool now wabavuddeyo mbo bagambieko ona kuvuma ona ne gwasi gwali mukazanyo gwavuma kabaka gwali awo mu makati
Echo kubiri. Gwe presidenti wa Uganda omulonde. Nawo okyogera. Ne bannayuganda abasinga bagamba gwe presidenti omulonde. Kabaka bamujanjabira Germany. Jo wabadde Germany. Wani mutadde mu presidential jet. Ne agenda najanjabibwa. Presidenti ky'omujinga ataina wadde ekikumi ekijanjaba kabaka we. Oyagala Museveni gw'oyita omunyarwanda ate abajanjaba kabaka. Wabadde Germany Bobi Wine jo ate gwe presidenti omulonde His Excellency Agulanyi Sentamu directed president of Uganda. Lwaki kabaka wamuleka? Ekitegeeza omwagaliza kufa. Kola press conference mu nnaku ssatu. Nze nyimiddano ku volongoto. Singa nnaku ssatu ziyita tokoze press conference ku denouncinga buli muntu avuma mu. Tewali ayina buyinza kuvuma muntu munne. Bwaba Museveni mutemu. Mubi, mufere, abanyazeeko ebyammwe, ng'Abaganda abaavuwazza, ng'ate mumujja ne muvuma kabaka wammwe, ne mumuwemula, ne musindike, ebifaananyi bya kabaka ng'alabika bubi, tekuli munyankola bisaasaanya, mwe mubisaasaanya, gwabisaasaanya, gwalabisa kabaka wo, ate weyita omubanda wa kabaka, lwaki obikkula ensonyi z'Obuganda? Olwo mu Uganda onaagisobola? Ugwe? Onaasobola Uganda gwe? Olinga omuntu? Ajja nakoona ku njovu ng'efudde naga bannange olwo yagisse. Kola press conference ku kitebe kyo yita Ssenyonyi asimule lipstick omanye Ssenyonyi ye munnabyabufuzi gwe nalinda byeka ne waba ayagula ensonga entuufu abeera romantic abeera ng'ali bannange yita Ssenyonyi wo yita akafubuka abajinga babannuupu mugamba abantu tebaddamu kuvuma bantu lagira amajeego gonna. Oba beegaane kolanga Museveni ajja ku TV n'agamba nti abeero DU ezombizi tewali munnabyatewali munnamajja kkirizibwa kuba muntu n'ayite n'abaga nti mbakube naye ng'omuntu amaze otegeera nti Museveni abeegaanye n'ate yabalagira okkuba ne bw'onaasigala ng'ogamba nti nga gw'olagira amajeego gavume naye ng'obeegaanye kijja kusiga ekifaananyi si gw'abasindika. Kola press conference mu bwangu ogaana abantu ogambe nti omuntu yenna avuma omuntu yenna kubanga si kabaka yenna, si kabaka yekka. Abaana ba Nuupu bavumye buli muntu, Kyagulanyi ovumye buli muntu. Wafuma Museveni akukulembedde emyaka asatu mweji, ng'oli mulamu n'abaana bo ne baganda bo mu ggwanga, n'ogamba nti n'omuyita cowboy, n'omuyita fala. Fala n'akuwangula. Kasire ggwanga yagamba omuntu bw'akutta aba akusinziza amagezi. Bw'abanga fala yakubba akalu naawe n'okkiriza n'otabaako ky'okola, ng'obeera kamwokya ye abeera Nakasero ng'entebe yakulema okulonawo. Kipu kwati wewe wajinga, sirika. Chunga mudomo yako wewe mujinga wa Nuupu. Sirika, toddamu kwogera kintu kyonna, utakufa bule. Nze mu kibiina kya Nuupu njagalayo omusajja omu yekayemba solo. Oli manager wa Rema. Yafuuka MP. Taina muntu yenna gw'atyobola era neewuunya kayemba ky'okola mu Nuupu. Obanga kyakuyamba okuyita muvaayo ogenda mu DP oba fuuka wa independent. Kubanga mbulira gw'oyita naye nkubulira empisa zo. Bayibuli egamba nti empisa amikwana embijo ono n'empisa ennungi. Kayemba ogenda kwononekera abavubuka ba Nuupu. Mugo tugenda goba Abanyarwanda bo Uganda. Mmwe abafuma abantu mmwe abanaku abazibu. Mulowooza nti okweyita Obuganda kati ka mbabulire baganda mmwe. Nze Dr. Tiamale sikyatijja. Neddira nkima, jajjange ye mugema. Enkima manyi nti njeddira. Bw'oba Kyagulanyi olowooza nti weddira embogo genda ogiyite mmaaso olaba takufumi tebyenda kubiyiwa. Bw'oba weddira envubu genda ogiteeka omukono mu kamwa bateegulye. Envubu ekimanyi nti ogyeddira. Bill Gates Muganda. Ayina akabbira, ayina omutuba. Biden Muganda. Lwaki mulowooza nti okubeera Omuganda kya bbeeyi nnyo? Lwaki mutambula nga mulinnya ku buli muntu yenna? Muli ku social media obulamu bwagaana, ebisajja biri ebweru bikabuye Boston obulamu bwalemera mu America, biri ku nguudo biibyo, birekaana. Waliwo omuntu ali kukuba ayina omulima awo, bakyuma kya Yesu mubalyayo, Museveni tebamwagala, abanaku abazibu mu bo Baganda. Obuganda obufunamu ki? Mu Buganda oyinamu kaki? Natasha Gwoyindo Obunyarwanda, n'abalala nga balinamu ettaka. Banyankole bameka balina yiika, ate nga mwe muzibaguzizza. Elon Musk Muganda. Ronaldo ayina akabbiro, yeddira nvubu. Messi yeddira nkebuka. Lwaki mulowooza oli n'atambula mbulamu? Nze neddira kayozi. N'atambula ng'obulamu bwe munaku muzibu tana na kyakulya. Ne yalaba okweddira akayozi kya bbeeyi. Neddira kayozi. Jajja ebyo ate mwasanga Museveni abagumiikiriza ne mwasama ebyo mwagadde n'abasiriikirira. Naye mbabuulira baganda bange ng'asinzize ku volongoto. Abuganda mbuwa ekitiibwa ne kabaka mwagala. Naye abaganda mukuba kabaka mugagga.
nebalonda ku lukiiko bonna bagagga kuliko ba aga sekalala kuliko ba wava munno kuliko ba kafero mutasa tekuli munaku kabaka naye akolagana nabagagga omwavu tagasa gwo muganda aliyo nga bedi lisedi atogafe ya sarukulengeja olina mukachi Museveni chavaga fengala ganda fengala huluna atambula yo kwito mu buganda ndagamu echapacho wano mbaka luta magusi yavayo na ganti Museveni abbe takali abanna Uganda liye mutunda ngate muliyogerako ebintu emwe tundira mwenga abaganda ngate mubiyogerako aba simwe mwe tundira takali amwe kamweka ne muli tuna ne mujambi buga ne mungani Museveni ali babako echo kubiri abavubuka ababa abantu magala jingate mbogerako omanyo obufubuka obulimba vubuka abaganda obubbyo obaliko Omuvuko omuwe mmotoke nakwezi ngada ya ajipangisa. Amafuta agabba, emipira ajibba, sipeya amubba. Genda wane wachiseka, chiseka eri mumbalala. Abasinga ko sibaganda batudde ku rubalaza. Muli munde bemmanji bennakula nabo ku kyalo. Ngababbi, genda oteke mmotoke wachiseka. Bukenya ajetolole, seremba ajetolole, sechanja ajetolole, sembati adde wansaji sokori. Bonna baganda, temwagala kola, mwepanka, mweraga, ate muli banaku. Mumwagala kuba abanyarwanda mu Uganda mwe utambula wepanka nze neddira ngali nze neddira fumbe efumbe likumanyi nze Dr. Tina akaita ku nkima emirundi mingi nga temmanyi enkima temmanyi ate mmesi teyeddira nkima naye waali tolowooza nti okuba n'omuziro akabbiro omuntu basimanyi olunyiriri bya bbeeyi nnyo nedda ekisinga obukulu mu nsi ye ssente bw'oba tolina kyoli sirika Kubanga ne mmengo mu lukiiko lwa Buganda tekuli mwavu n'ogu tekuli avuga kagaali bonna bapakinze benzi wali bonna bagagga bali baakolako kati gw'omwavu yeepanka sechanzo olina kaki kyagulanyirekera okuvuma kabaka genda otuze press conference ogambe abavubuka ogambe eggwanga nti bane buli muntu yenna avuma munne kubanga si kabaka yekka Museveni mumuvumye omusajja mbubuzizzaako ekyokkola ate abasinga ovuma Museveni baganda mulina omuze buli ayogera ku Buganda butajagala mwagala tubanaaze Katikiro Charles Peter Mayiga nkusabye owekitiibwa genda oyise obulango ku CBS sebo oyise n'obulango ku BBS abaganda bakungane mmengo banaazi kubanga tebana kibanaasiima muvumye Mayiga omusajja mumuvumira ki bw'ovuma Mayiga obusiro obw'ovumye ne kabaka kuba kabaka yalonda Mayiga kabaka ye katikiro w'ebweru kati mwefuula abaagala kabaka nga muvuma Mayiga Mayiga mwana wammwe Mayiga munyarwanda Mayiga mu Tanzania Mbadde manti muzukuru wa kintu, muzukuru wa nambi, muzukuru wa kayikuzi, muzukuru wa walumbe. Si mutabani wa omanyimu abaganda muli bazukuru ba walumbe. Nze omusajja alina amatunga ngende wali ettanda mu nsamire walumbe ate walumbe atta abantu. Ndi musiru. Ante bwe paka, here ebyoto, here nono, here obwakabaka. Okufuwa emindi kikulu ne musirira amannyo. Mama fina kye ky'obugagga kye mulina kyokka. Senga kula nnama. Mwe mulina ba politicians abafu. Mwe muleeta abantu mu parliament abalwana. Mumuli na basewanyana mumuli na balukwago tewali muntu mukoli mirembi ya bufuzi bya Uganda nga lukwago lukwago buli kimwachi wakanya tayina chakola ababoda abaganyo bawandisa lukwago yawakanya lukwago yogolaba yawakanya ndaga muntu lukwago gwolaba yawakanya goba buli kimu lukwago yachi yobulamu bwa lukwago ye yavu ye wayo kuwakanya chokatu de kuba meme miaka kigena mu 10 tayina wadde nechi chachusiza kwe mulugunya mumuli na basegirinya Mumina ba zake, zake na afu mkulembeze guanga nti idiot. Oyo mwana wa miaka abiri mumusanvu. Oyo bulambu wa bono unyi. Tosola fuma musajja ina buyinza na usigalau. You cannot abuse a man of authority and you remain standing. Na kubadde zake mulabanga atambula oyo yafadda. Na kubadde chagula nyulinga atambula afadda. Kubanga Saulo, ba mugoba kubwaka baka na amalake miaka kumi na musanvu. Nenga bo mfuma ufune chikolimo. Ne Daudi ya mudu kanga. Nankubadde Museveni mugamba nti baamugoba akyali n'obuyinza bw'omuvuma ekikolimo kikwata kuwa obukulembeze buva eri Katonda weekuliza ku buli kintu kyonna kyagulanyi oyagadde otuvuma twakunonyeza akalulu wano ekyaddondo tewatusiima otusindika bivubuka tuvuma tudde ku side yo nze nyinza okuwagira gwe ne nkulonda bw'ogwire eddalu ku ntebe nze omusajja amala P7 nkuba nti akafaananyi ssebo nga wali nakasero abasajja bali ku radio kolo bonna basibye moto kabu kyagulanyi kamanda in chief ali mukuve nakasero bwati ayita ku Bank of Uganda agenda ntebe ah echo kirooto abaganda obuyinza bwabavadda mu ngalo
buchansi bwe jangu ojifuna abalango bafuna obuyinza banywanga malwa abakakwa bafuna obuyinza baddamu kwepanka nakola road block akubba bantu abaganda mwafuna obuyinza mwafuga emyezi ejeji omusajja afunya obuyinza ali mwana omunyarwanda kati wabanga mu 7 munyarwanda ddaka agenda kuba mu South Africa abanyigiriza abakubbe kutaka kubanka tonda yatowazo wa malala nayi musomu nafu ensonga ya mu 7 okunyigiriza abaganda mu byenfuna ya sale mwenye bay ne vanilla government ebirina ko obuyinza kubanga omuganda vanilla wabera ku mitwala aga agenda kufuna sirimu agenda kwetema agenda kuwasa abakazi bana kati stezwa zigwe bay magenda kubavu waza baba kube kutaka musigaze kugula data na kuvuma abana bantu nakuba wemura aba abali ebweru abo bola abaku video abavuma abantu basulawa waliwo omuntu ayina omulima ayinzo kera wa kube bipande bonna bonna banalubwama bonna bonna basiru bagwagwa mu bali bungereza ebungereza aliyo Musa Kajoba Musa Majoba mukwano gwa fewiso blow they are doing good mwena abali ebweru nga muyamba ensi ya femwebali nabali munupu nga mukole byamakuru mwebali niyo kuvuma abantu nokuwe mulachagula ngendo okole press conference ogamenti bade buli muntu avuma munne amuvuma kululwe tadda mu muvumira mukakofira kanupu kubanga yo technique mwaji ko saulimu 7 na abakuba kati wachi mchaji koze sa wewe mujinga vipange vizuri gendo tereze bintu nga buchali uliya bible weyogera kumusajjo wa malala lucifer eyasuli wa magombolo okwepankira katonda abaganda olwo lugezigezi nokwepanka okwefula abamanyi buli kimu okuwala mpa buli omu sebo mwawandika ebbaluwa mulembe gwobote mbobota je government kutakali omusajja teyawangangusa kabaka obwakabaka tebabujjawo emyaka emeka mu 7 abayambi abuziza mu muwala mpa mayega katikiro chaspita mayega azakoze atadde mu muwala mpa mubi kasajja mwagalachi uliriza Isaiah 14 esura olunyiro lw'omwenda amagombe wansika kugumuka kululwo okusinka nangojja gagoloko saba fukululwo abakulu bonna abensi gayimusiza bakabaka bonna abamwanga okuva ku ntebe zaabwe abo nabaliddamu ne bakugamba nti era naawe ofuuse munafunga fe abaganda munafuye mumu kyasinze okufulumya export senfu bakadama basinga bonna baganda basamira ku social media obufumbo bw'abalema baleka babbye ku mirimu baleka batunze ebibanja byabwe balina agayisa agabi nze tongamba nganti omuntu abona mu Uganda gwe gwabona abona abalala bali bulungi empisa zembizi kubonya abonya wuliriza ekitiibwa kyo kisibwa emagombe n'eddoboozi ly'ennangazo envunyu zaaliddwa wansiwo era envunyu zikubiseeko ng'ogudde okuva mu ggulu gwe munyenye yenja omwana w'enkya ng'otemeddwa okutuuka ku ttaka gwe yameganga amawanga noyogera mu mutima gwo nti ndirinnya mu ggulu ndigulumiza entebe yange okusinga emmunyenye za Katonda era nditula ku lusozi olw'ekibiina ku njuyi ez'enkomerero z'obukiiko obwa kkono ndirinnya okusinga ebirewe bikoma ndifaanana oyo ali waggulu ennyo naye oli siwe magombe uliriza gwe omuganda naawe kyagulanyi namwe wajinga wanupu muwulirize naye oli siwe magombe ku njuyi ez'enkomerero ez'obunnya aba banakulabanga banakukeberanga banakulozanga boogera nti ye wuuyo eyakankanyanga ensi eyanyenyanga obwakabaka eyazisanga ensi yonna n'asula ebibuga byamu ataatanga basibewe kudda waka bakabaka bonna abamawanga bwe benkana abeebakira mu bitiibwa buli muntu mu nnyumba yeye naye ggwe osuulibwa okujja ku malaalo go ng'ettabi erikyayibwa ng'oyambadde ebitiibwa abafumitibwa n'ekitala abakka mu mayinja ag'obunnya ng'omulambo ogulinnyirirwa n'ebigere maama wange Nakijoba yaŋŋamba bw'ati yaŋŋamba tobbi ndi mukazi muganda nsibuka buwaate bajjajja bange bonna mbamanyi naga ngoberedde ebyobufuzi okuva myaka gy'enkaaga naye nkubuulira mwana wange buganda buli kaseera yekyokoza pulezidenti abeerako nagamba ku mulembe gw'obote ku mulembe gwa DP kabaka yekka DP ne UPC abaganda nga bakyaye Ben Kiwanuka yagamba ndibane kabaka ava ebyobufuzi bajja muvuma ipale ate kabaka tavumwa abaganda bakyawa Ben maama yaŋŋamba twali baana batonga boyogera ku DP bakusitula ku mmere mbu abaganda Ben yavuma kabaka ne bakyawa Ben mengo newandika ebbaluwa obote kiyabakola amini najja ne mumusojja obwakabaka ne buvaawo emyaka emiyitirivu wagoma sengerege mugamba ekitiibwa kya Buganda mu 7 yakizza kubanga alina obuyinza okkijja okamba buulire let me tell one thing omukulembeze ali mbuyinza alina obuyinza okukola ekintu kyonna mu 7 akyasobola okuwera obwakabaka naye ye bonna byafuza alina kyamanyi nti Buganda tagitya
na yaji wechi tiwa chokane chiti wa solo utajichiwa notabula nobula chokola omusaji ya sanga unamafifuru kwa maega ya gendo kujangama sengene wako watia mbakazi ajimaririza mupakinga o mulimu ne business alese tv agese zako mwagala chimuseveni mumu wala ampie mumu vumi ya kumambo bado mumu vumi demengo omusaji ya wako lachimu aniwali janga murunji mwabaganda abachi ya museveni aliwali janga murunji mufamireza mwete wali yontaro kumulembe gwachwa nyoko ya ina karina nti museveni ya jizimbula etakale mugama nti ababako mwede mutunda ngate muliogera ko lenge rono umwana wini nakano wajisi muganda agendo kuyimba bulikasera avaya yombi na abantu nga abavumi evumie kumirimo bakama beta wachitibwa tiavumi evumie jio mkazi ya mwade milioni ya video kuyimba sina kanuaji na yaguli ya wabeyo kwe dire ngabi na dire ngabi nsamba na ngabi ya kumanyi ngabi ya gendo jisembi waleo wale te kusambi na kuyuze vienda dire ngabi musukuru wa nsamba musukuru wa ankari mwemubereba zukuru wa warume eva na yobu labu mba Isaiah umulabe 14 kufa kunayini mugenda kukakana kutaka mugenda kubuliche mugendo ne abana agende ebweru okuloza nti muyiya sente zigenda kuba gwako mwavu wale musiri wale kubanga mmange ya ngama tobbi tunulira abavubuka bo kuchalo kuna abaganda bulije bagendo kola babayo na ngamba lengera gundi bamutwalo kola na babayo ne gundi ne gundi nga example zilinga atanu otuka kuchale waffe nga bavubuka batudde baganda abalugafe bamamba bali kuli bali mukuba rudo bakuba matatu bagama museveni mubi balonda nupu balonda besije ate mulokompoka mwali ku besije muuyo ata abatala bakulule twagala lule abaganda bali kulule lulete mwamulaba mulokompoka mwali ku federo mwe muyimbira federo maira akenda kati mwabivako wali we chiddo banange echiddo tebachifuira echiddo museveni mubi echi no bachivako ne mudda ku DDT banange DDT DDT oyere mone twadda ku damu yebujagali ba keneru chamu nebalu kwago ba wakanya damu yebujagali baji wakanya neba simba daka kongonge mbuzi choke mbuzo jitwala kulia na yate teyagara neba kaya na damu neba jita katine muda kukoranya oranya mama wange ya ngama tibuli mkule mbeza jaba ganda ba mbuza ke chokola wano mwagamba kabaka barumbuye naba nupu chagula nyigobo sindika banange kabaka aliruddawa twagala mulaba museveni wata kabaka mulete oba mulambo tukulabeko eba nange kabaka bamulese pine banirengira kabaka bwafanana banange mayega olikasajja kabinyo olika Tanzania buli gwo mchawa muita mu Tanzania wano jeno katumba amala yavayo na yagwera kufujulia nupu butwali mukuziko bakuwawa bubata muwalawe banange mwasanyuka abanupu ezo message nazira nga kuliko ne nabantu nga bazake nga bagama ntu kale kale ne kaachirabe munafa abafe babadde bafa ne kaachirabe ne mutasasira kuba nupu ya baganda abajinga abanaku abataina wadde chokulia abasasirwa bebali wachiseka bebali wakadaka dama bagenze misinde katikira ayogera kabaka ali wali.